Echiye chirungi aborugando kutula wamu ngatulino kwagalako okwa Yesu kwe atua tulinga mafuta malungi agomu wendo munji agakulu kutilanga mujile kuchaloni Yabayo wechiye chirungi aborugando kutula wamu ngatulino kwagalako okwa Yesu kwe atua tulinga mafuta malungi agomuendo mungi agakulu kutilanga muchile kuchaloni. Wabayo omuntu nga olina kyomanja obanga wali mpoze ku ssente njagala nkozesa omukisa guno kutegeeza nti mukwano sigenda kusasula. Iye sigenda kukusasula. Mulekerawo okummalako emirembe. Nina nange ebizibu byange ebimala. Era bw'oba obulina nga kikoze bubi nnyo mbadde nkusaba ombulooking nze tomalaako ddembe lya bwebange. Okiwulidde? Nyimba obulungi, nyimba okulabika obulungi n'okusasula mwe muli nsasula ki? Owange era we wabeerayo omuntu yenna yenna alabika obulungi nga nze ng'oli musasuzi munnange otuswazizza nnyo. Omuntu alabika obulungi abeera mu lyaz'amaanyi, omuntu alabika obulungi tasasula. Naye nga njagala kubategeeza mikwano nti siina gwe ngenda kusimba yadde empeke y'olwataano mulekerawo okummanja.